Kibira Adrian Anthony ow'emyaka 7 omuyizi mu kibiina ekisooka mu ssomero ya Hilltop Primary School e Kyanjale mu Masaka yasangiddwa ng'alengejera mu kati akali mu lujja lwabwe nga yeetuze. Mukulu wa Kibira Kafero Emmanuel wakati mukwazira n'annyonnyodde nti abadde ayera oluggya omugezi n'atandika okulusulamu ebyayi kwe kumukambwalira wabula n'alondamu ebyayi bye oluvannyuma n'agenda ng'azanya kyokka agenze okuddamu okuwulira nga kitaabwe akuba emiranga. Ekikanga bwakino kigudde ku kyalo kya Muyimbwa mu ggombolola ekabonera mu disitulikiti y'e Masaka. Nnyina w'omugenzi Anneti Nakanwagi naye yakkaatiriza nti omwana we yabadde asenya buzanyi nga tewali ensonga yonna lwaki yali badde yeetuga. Kitaye Mugera Charles ategeeza nti awulira abaana abalinga abakayana nga balinga abalwana nga kirabika oli yabadde agezaako okwetaasa naye n'abula mutaasa watu n'afiira ku muguwa guno ku yabadde azanyira. Kati nyina namugamba nti ekiguwa kitwale okitunule mu lusuku kati azina akisibawa. Ok, nze we nabeeredde wali nawuliddemu okuntu ogw'omuntu alinga abakayanamu ne nsuubira nti ndowooza bali mu kuzannya. Poliisi ezinekebejja omulambo gwa Kibira era n'eragira okuzika kugenda maaso olwo ne bakola emikolo egy'obuwangwa omulamwa ne gusalibwayo. Ate Kikangabwa kibuutikidde abatuuze ku kyalo Jongoza mu luko gw'ekyango mu ggombolo e Kalisizo mutuuze munnaabwe Yosefa Nalubega bw'asazeewo okweggya mu bulamu bw'ensi eno ng'agamba nti akooye ensiringa asangirwa nga yeetugidde ku muti ogw'omwanyi okumpi n'amaka ge. Nalubega asuse kutunda ndiga ino okwewola siringisa omutwalo gumu ku omu ku batuuze n'agenda mu kibuga Kalisizo ewali omu ku balabe nti yagenze kubasibulira akomye obutereevu n'asibira ku mumwanyi era nga mutabani we Mike yamuzudde oluvannyuma lw'okusooka okumunoonya nga tamulaba. Mama aliruda nga mazo muyita nga simulaba kati nengena mumanyo nga ngenda nonya na musanzeri wansi nga yetukidde ku mumwanyi. Nalubega azeyeweranga bwakoye ensi olw'okutawanyisibwa obulwadde kyokka ng'abatuuze baziba mugumya obutagezaho okweta ng'abadde atuuka ekiseera n'abeera ng'abivuddeko. Bwe yamaze nga ngamba nti naye obulamu bwange mpulira nneekyayi naye ebintu byange byonna mbyetundidde nga ndi mulamu temubuuzanga abaana. Ani mukana nawe sirika tutubuulire ndi mbyetundidde mbabuulidde. Naye kino bambi kyatwewunyisizza okulaba ng'atuuse okwekola bw'ati. Era tubadde tetukimanyi nti siyinza okubaawo. Era alwalidde emyaka egisoba mu 15. Obulwadde bumulumye tumujjanjabye naye sitegeera kati kyavuddeko kwetuka. Jacinta Bwanika ne John Bosco muli wabakusakidde gule ino ku Rabukedde TV.